ochalaba okwanjula n'embaga. Mukwano kulikayo mbulango we bali kubira ngo cyari mklaba Delta TV tukole mu program ene yo kwanjula n'embaga nyongera okugamba nti Sharita School of Beauty egenda kubira nga etikira abayizi ng'ennaku z'omwezi 15 December ye Sunday ja era nga munange 80% 90% uva abayizi betugenda kubira nga tutikira twabafunira emirimu n'olwekyo leeta omwana ku Sharita School of Beauty tumusomesa ebyenviiri kola ku bagole byonna era nga tulina dene boarding tuli fully registered ne Ministry of Education and Sports enamba yaffe kweri tuli ku Nkrumah Road wakoma mukasera kano mukwano nkugamba nti ate banafa abanjovu estates yogula ettaka ku kibanja mpola Njovu Junior School Nansi na wamala fees bamukiriza ku kibanja mpola basangibwa ku Nansi na Business Center awagenda okubeera graduation y'omulundi ogwokusatu eya Sharita School of Beauty wano wendi ndi ku Interior Center enatete dining eno ya mabo nungi otuka maka g'omuntu n'ogamba mama ate no bwana watu banafa ba Interior Center bagamba nti lekera ogamba mama leka ate abajje ewuwo bagambe mama mwana nga aliko ekimeza nga kya mabo nga kuliko ebimuli kubanga bo bagamba nti ebintu nebo kiba kya bbeeyi ng'okirabye mu firimu ng'okirabye mu biyindi wano weekiri ate nga bakikuwa ku kibanja mpola eno dining 8-seater osobola okusasula mpola mpola noganza abaana nina bangi saagala kusosolako bamu oli omugaye gwe tuulaawo kakeeka totuula ku dining oba maidi omugambe ddiira mu ffumbiro nedda tolina kusosola mu bantu musembeze naye ku mmeeza asobole okulya ng'ofunye emmeeza okuva ku Interior Center enatete. Ladies and gentlemen, atugenda kubeera nga tugenda wali eri Ematuga Kavule Galamba nga tugenda mu maka ga mwami oba omulangira Samuel Misanje yazaala abaana bangi naye ate balungi ate bonna bafumbirwa balina emikisa era nga kulina yafumbiddwa alina features zonna ez'omulungi alina akaziko alina dimpo nga muyita Nancy Juliet Musanje ate Nancy teyakomyeko okubeera nti naye Nancy yalese doctor oba basinkana batya simaindoza yamugamba nga mpereza makansi mpereza uze situnga mpereza eddagala ngono bamweza namweleza batyo nasalawo mujjanjabira ewakawe era nga kulino yakifudde official n'agenda ne yeyanjula yatutte ebintu gwe tata yamusaba bitono kuba yagamba ffe tuli balangira tetusala bintu naye yamutwalidde bingi bali abaana balina omukwano omanyi kye bayita true love nalabye true love wali nalabye true love gwe true love leko girabe ng'ogenda kulaba okunyuma kwabwe engoye ennungi omukwano okwagalana n'essanyu ebyabadde ku mukolo guno tova ku Delta TV tukole nze Sharita mazima wanvu mami eyakolamu iwa abo bakubile wala tobalilana toba wa energy muteke mwamusana kowe banyumba wasukuluma bangalo talk to me girl I feel it cause massaging me boy your fire pull up the blood in me mukwano go mukambwe jeli ya mini I can't escape your loving kalajike ko clear skinny kwenkusika kwa vitamini yeah nandibanga kwesize nyosonga before I trust nobody Oja kunde tele tabu Only come here from Korea ladu What you gonna do cause I got my boo No, I don't know Dirty Jones in the World Cup We come here from Korea ladu Don't worry anything baby I got you Oh no, see I know yeah Only move and down kucha you're the bad guy Atendi kanaka mama ni mwetu Tempted to touch you, so tempted to touch you. Me not ready for your part one, part two. Put all the money over and only want to. Only makanya makamama only went to. Tempted to touch you, tempted to touch you. Sembera okakasaba abajja wano batufaanana nno ddala ani abagambye okwegatta ku lukiiko lwange awo nange kyenjagala okubabuuzaako ekiseka okukka ekitoogo okwewologa mutya nno bataayi ku luno olusala ebbiri kagingo yeebale kuganya ntakoona ku nkoko nsiru ne zigira nga zikyabakubira enduulu eddoboozi nga lifaanana ng'ery'omugenzi aliwa Sebaana Kizito ono musikaawe era okumanya nga musikaawe ne jjajja kwali jjajja oyise naye gabunga bubuuza ati nagira bati
Muliraanyiza omwami ono gwe bayita Nkata. Taata tuli naye. Kaakati Koloti. Taata. Gwe Nnaabajja gw'olina okulimisa. Weewaawo. Ate ondaze nti wasomako. Nja kukubuuza ebyo wasoma oba musawo sikubuuza bya bulimi. Kaakati kola bw'oti. Weewaawo taata. Weeriraanye omwana mulenzi mu Kiibi. Okiyibirize bw'oba ogambye nti oyise ne Ssebaana Kizito. Akuwa entambula. Owange mutabani wange okolera wala kulembera abantu bano balage ekisasi kyange. Tukwebaza olw'okututambuza n'otutuusa mu kifo kino n'emirembe. Era Mukama tuwaayo omukolo guno mu mikono gyo awatali kutataaganyizibwa kintu kyonna, gutambule bulungi nga tuweesa erinnya ly'ekitiibwa mu Kristo Yesu mwensabidde. Aha. Mwana wange omuwala. Banji taata. Nkyazizza abagenyi abo. Taata. Era ne mubaaniriza. Ye taata. Sooka omubuuza ebibuuzo bingi nnyo kasita toleka kyeradde. Tusanyusa okubalanga basenzi. Kale bannyabo. Tusanyusa okubalanga nnyabo. Eradde basebo. Eradde bannyabo. Siibye mutano basebo. Bulungi bannyabo. Siibye mutano. Bulungi basebo. Okuliko amakubo basebo. Tolowooza tugategedde. Motoka ze zibonyeebonye. Eradde bannyabo. Musiibye mutano bannyabo. Bulungi bannyabo. Okuliko amakubo. Kaakati embeera ogyogerako ki musawo gye? Kati embeera tebaddeembe. Abagenyi baffe bonna tubasanze nga bera smart. Aha. Okakasa? Yes. Okakasa nga bonna bali smart? Yes. Tubakubireko. Bannange obugalo. Okay. Nayise nsagala. Ekyo ki kyowadde omwana wange? Kakadde. Right. Okkiririza mu Bayibuli?
Okkiriza mu Bayibuli ne Katonda? Inyi. Layira nti otaddemu akakadde k'ensimbi. Okufiira mu kitooke kyago nyanga n'omusana obutunjibanga n'engeeza. Njibikuli. Tusanyusa obbala abannyabo, tusanyusa obbala abasebo. Weewaawo muko. Mukulike amakubo. Amiina. Nammwe mwebale kutulinda muko. Yadde bannyabo, yadde basebo. Omugago oyogera ebingi. Obeera mu kutona. Kituufu. Wamma sooka okwate. Jako toolamu. Jako n'akalala. Tulina eyo banno n'akalaleera. Tuule nammwe nga bwe mutoola. Music make you just stop to dance. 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 When you catch a bullet, if I'm mama, cause you want to dance. I'm going to find you go. Money I go get to you. I'm going to guys that just want to be. The only one that go make you to the ground. Obugala beno saidi eno muwengalo. Tusanyusa obbala ababasebo. Tusanyusa obbala banyabo. Era dde basebo. Mukulike amakubo. Era dde banyabo. Mukulike amakubo. Tugayise. Kubanti omukwano omuliro bw'otatya amategwaka. Ate omukwano muzibu kubanga gukumenaamena. Akati bambe. Wakumenaamena, wayenjebuka, wasensebuka, wagwa wansi. Wakumenaamena, wayenjebuka, wasensebuka, wagwa wansi. Bikula Mika 2:10. Mika 2:10. Iye. Kale nasoma Olusiraamu ne lwansalira ki? Kati mbikula ati Mika 2:10. Mika. Nze nsikiriza nnyo mu byawandiikibwa kiwagamba kyokola. Mika 2:10. Mika 2:10 wagamba nti muyimuke mugende. Kubanga wano si kiwummulo basibu kyammwe. Basibudde. Emyaka 18 egy'obuto omusajja yenna mu Buganda we bamukkiririza agenda afumbirwe. Era omwana Sempija Ronald azze kufumbirwa mu maka muno. Tukikubira engalo. Sebo taata ensonga mpaabe ya nnono. Erimu omukatagga omutali njoboobe wadde mpulira bibyo. Munno taata twagende wakyami wabiri. Naye bwe twatuukayo yatugamba nti nga mutindize genda okujja eno ewaffe ekyabazaala. Naye baana bange kale ate musanze embuzi ayenda ku ntono nveeyo. Ngendeyo ne Masaka
ekyabakuza tata bwatyo n'avaayo n'agenda ekyabakuza ate ennaku ezo tugenda omukwera agati ate kati ndi kyabadaaza tuga ti ate nga bitabuse yakutudaaza kati ate tata jjo lyabalamu twagenza okumuwuliza n'atugamba nti ndi wano mu busiro wano eno wano mu busiro kyalo kyekyo Kasenge ali mu Kasenge wano ali namayumba omugomolo ali namayumba ero suwano Kasenge okakasa era nagati bwe munajja mujja kusanga omwana addu ng'ayambadde ey'omuleera ng'ataddeko nekizibaawo yenkalubo lugonvu taata munno taata omwana omulenzi oyo Sempijalo Ronald alina kuzina abadde alogota n'ekigambo kimu ng'osini amala ulira taata Juli netumugaa taata ejjuli byebiki taata netumuta agende mu mpya zonna eza Buganda anoonyeemu omwana nga wajjo koloti taata wangi netumugamba agende mu mpya za Buganda anoonye omwana nga wajjo njagala nve wano nga mbaze obbimenyamenya taata omwana owajjo yakola bino naye omwana ow'enkya owaleero kati senga ayitaano ng'asamba omupiira nga mulabye abaana ba leero ate mwatandise eddoga nti kana akajjo Juliet kituufu mukikubira engalo tusanyuse okubalaba bassebo naffe okubasangabako tusanyuse okubalaba bannyabo era dde bassebo musiibye mutya nno bassebo mukulike amakubo mwebala otindidde eggendo ate mwe abaatulinze mwe musinze era dde bannyabo musiibye mutya nno bannyabo taata kkiriza amavume obavuma otya avuma abaana bange taata omunankole kyavaaga nti embwenu oyo asima byabugagga oyo gwewadde ebbaasa oyo ebyobugagga eby'omu ttaka byasima ebyobugagga ebikusika eby'omu ttaka nga balugu amayuuni muwogo ono oyo akati tukole bwe tuti dijja agenda tuwa akayimba wama mwege emirimu gye mufunye gyobwa baasa mugiteeke mukono mwamba mu kooti mugende mu kooti dijja ogenda tuwa akayimba bafunze gaapu eyo sheitaani ezanyirawo kati bano batambula balaga wali nga nabali bajja tulaba nayanguwa naye weeyagaliza aya wamakulungakola nga nabali kakati kikoloti obadde okimanyi nti mubadde mujja wano nentegeera olulimi lwammwe era nenkopa y'ekigambo kimu taata kiriwa kuharagata kuharagata kati buli omu aharagate munne makwatamu baana balenzi bayiba egamba kyokutte nyweza
awo Rebeka n'amukwata ku mukono n'amutwala mu maaso g'abazadde be n'amuyingiza mu nnyumba. Okyalaba okwanjula n'embaga.